Alituwa Moses ngono mtuze wendi kutamada masajja achiguddeko mukyala we Nakamya Patricia bwamubbye ebintu byonna eby'omu nnyumba n'atamulekera kantu konna. Moses agamba nti yagobye Nakamya ewuwe ng'etabwe eva ku mwana omukyala ono gwe yajja naye mu bufumbo naye ng'amumazeeko emirembe era nga ayagala amutwale ewa kitaawe ekiremye Nakamya okukola. Nakamya alabye bimusobedde n'asalawo okutwala ebintu byonna ebyabba n'abikweka ewa mukwano gwe. Moses atemeza ku poliisi n'ekola omuyugo n'ekwata Nakamya n'emutwala ku poliisi y'omukikajjo n'ebintu byabadde abbye. Katera John akoze ku nsonga zino annyonnyola bw'ati. Ndi kutamada netunoonya omukyala oyo bwe yabadde apangisiza okutuusa bwe twamufunye netumukwata netumeeta wano ku poliisi. Yakkiriza nti ebintu yabadde abitutte abibbye nga ayina ku miriraano bwe yabadde abiteresezza. Bwe yabadde ateresa ebintu netubirecoveringa netubijjayo netubireeta wano ku poliisi. Sikugamba nti tubawuganyiza ffe twandulinze musango gwa bubbi era bwe bayituuka yeeyo wabweru bayinza okukola ki okusalawo ne badingana mu bufumbo bwabwe. Omwami agamba nti omukyala yamulimba omwana katali myezi 8 okugomabega bada amugamba nti wuwe naye era nga ali wano ku poliisi omukyala yakkiriza nti omwana wa mwami wa musajja mulala ekivudde mukama wake. Nakamya asazeewo okusiriikirira Moses era ng'obwedda bw'amubuuza nga tamunyega ekiwaliriza Moses okusalawo ne bagabanira ebintu ku poliisi baawukanire ddala. Ngenda kuwe nesuuka. Crab Kede TV, ndina Myomba Sharifa.